Mukutu kwa Ugandan lifestyle, amanya nze sigaba murishidi. Chitalo nyo, tiktoker, blogger, byonna omuwala era omukyala yalikawo mu City Rock Entertainment, Angela Asama Namubiru. Chitalo nyo yageze maso n'okubanga afiirwa mama we. Oluvannyuma lw'ebbanga ennaku eziwerako ezisukka mu abiri ng'ali mu koma, munnange ono yafuna obuzibu, yafuna blood clot ku bwongo era ne bamuddusa mu ddwaliro. Oluvannyuma lw'okumujjanjaba tasobodde kubeera nga hadde engulu. Kati ono nno ageze maso n'okubeera nga abika era n'ategeeza nti no kya nnaku nnyo okubeera nga afiiriddwa nnyina. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Angela Asama ono bw'ogenda ku YouTube y'omu kuba YouTube abolaba nga alina numbers ku YouTube. Ateka video ze in form of shorts n'era zitambulira ddala ku TikTok jali, ku Instagram jali era ina numbers. So wamanyi nnyo ate era ina ne watadde blogging wana mu ggwanga erya Uganda. Kati ye Norbert Mao ono nno yagenze maso n'okubeera ng'akolera kati agenda okubeera mukyala we bridal shower. Nono baneno beetegekera omukolo gaggadde era nga gugenda kubeera nga gubeerayo kumpi ddala. Era ono yasobodde okuba nga mukolera ka surprise aka bridal shower wamu n'emikwano gye. Era Norbert Mao yagenze maso n'okubeera nga ategeeza nti ye kyasobodde okubeera nga akola ku nteekateeka ono kusobola kuvuga mukyala we mutuusa gye babadde bamuteekeredde teekedde mikwano gye. So era baneeno ababiri akatubalinde omukyala ono gubateekerateekera okubeera nga bagattibwa naye ye Beatrice Kayanja. Tubaagaliza birungi byereere. Kati ebifaananyi ebyafulumye nga biraga Rema Namakula nti yandibanga ali lubuto olw'omwana owookusatu. Jukira omwana wa asooka ye Amal Musuuza, oyo yamuzaala mu Eddie Kenzo. Ate era omulala ye Aliya, oyo nno nga yamuzaala ne Amza Sebunya. Ono ye Aliya Sebunya, oli ye Amal Musuuza. Kale ebifaananyi biraga ono ng'olubuto munnange olabira ddala lulina okubeera nga luyiseemu era nga omanyi te lubuto lukula nga ludda munda era olubuto lukula ludda bwelu.